olukiiko luno olukubiriziddwa sipiika Emperance Nakigoli ludde ku kitebe kya disitulikiti y'Obubende olusinde wa disitulikiti y'okutaano Francis Kibuka Amonti n'anyula ebitezi by'okutonda amasaza abiri mu disitulikiti eyo essaza erimu lya Bukuya nga lino likutuddwa ku Kasana North ate edda ly'ebwekera South erigenda okuzingiramu eggomola ekitenga nga likutuddwa ku ly'ebwekula tutonzeewo amasaza abiri ngate minister yatukakasa dda nti municipal council ye Mubende mazo kakasibwa ministry kitwalibwa ku cabinet kati kanziruke tutwale amasaza gano ge tukakasiza nga district titugatonze tusaba government egatondewo kitenga ne Bukuya bakigate ku Mubende town council muji ziyade kale mumika wa sentebe ya yanjude kitese chokirize chibuge cha Mubende kive ku mtendo ka town council kifuke municipality this is one of us pass it to the Minister of Government and later the Parliament for approval. Olukiiko lumazidde dakiika ssatu zokka era oluwedde ssentebe ekiwuka evuddemu n'abitwala mu Paalamenti n'abikwasa Minisita wa Gavumenti ez'ebitundu okumala ebbanga bakkansala abadde bagezaako okutuula okutesa n'emirundi egiwera etaano enkiiko zibadde ziika Daniel Okoma kkansala w'eggombolola emyanzi ayongere n'asaba nti ne town entono nazo zifulibwe town council era n'asaba ne Paalamenti eyise ebiteeso bino nkola kyembakubiriza omulanga amasaza gano mu gayise era gakole kubanga tugeetaagira ddala Obanga kansi ya disitulikiti okusalawo okutuulamu amasaza ati abatuuze batandise kwefuba okusaba gavumenti ekkirize tawuni zaabwe ttaano nazo zifuulibwe tawuni kansala kaweefuba ono akulemeddwamu eyaliko kansala ku lukiiko lwa disitulikiti ye Mubende Bashir Ssempa nga leero ne bakkansala bawera kkumi nga bano batandise okutalaga ebitundu eby'enjawulo nga boogera n'abatuuze okubakunga okusigala ku mulamwa ekigendererwa ky'olukiiko luno olwaleero kwe kukunga abantu bonna ab'e Mubende twegatte tubeere omuntu omu tukole force egenda okuzuukusa abakulembeze baffe ebintu bino baganda bange tewali kitasoboka gano mawulire ga Bukedde omuntu yakugamba minisita kkiriza munisipaali mukaaga ezawakiso munisipaali kwe kukuza tawuni kanso n'oyinza kuddaala kyeki Ssempa anyonye nti batandikidde mu tawuni ye Kasabya ne nabingola nga balabaawo bagenda kweyongerayo n'awalala agasseeko nti ekitundu kino kibadde kirekeddwa nnyo emabega nga baagala nti singa tawuni zifulibwa kanso oluwakiri enkulaakulana ejja kweyongera abantu baagala buweereza abantu b'e Kasabya wano we tuli baagala koolaasi mu tawuni yaabwe baagala amazzi baagala ebitaala ku kkubo bagala buli kintu kyonna sente zigenda kujja wano mu bungi osinganga bwe kibadde etawuni zino kuliko e Kasabya nabingola Kasana Kiganda ne Bukuya awala bakkaatiriza nti enkiiko zino teziri mu bumenyi bw'amateeka ade nga mubayinza okuziremesa Luka Kajiri yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV